Kede na kumacha okola live eno mlaba nina notolo maso lesson ya Dr. Sefuko kebele chokuiga jemuli bavubuka bannaffe nze Sefuko yangu mirundi mingi ne musirikira nganze nebe byagatamu ebintu byokumanyira omwana wange ebintu byokumanyira mama omwana wange because right now mwana wange taina mama. Nina mmanyo mtu ambelira wonga mama we. Ye yaimi demba kwano wange bonna. Na nkirizo kumbelira omuzadde eri mama wange, mwana wange. Mchala taina antalo na bantu. Kitegeera. Ni nsonga ze yali amuvumira nsonga za kisiru. Kitegeera. Temuli. Tuvudao. Mwishimanyi nti kuno ku TikTok kulika abana bali bewadde ko obutwala Sefuko timuchimanyi mwishimanyi nti mama wa Miki yavolebwako mchara we bash yavolebwako katukugena ku deyo oze anya atavuma musobola okuvuma omuntu n'omuvuma Niche chikuingiza mu family y'omuntu. Cheche kuvumya mama w'omuntu, cheche kuvumya umwana w'omuntu. Mumanye banga gyeritwalira omuntu okukola erinnya. Olimanyi. Oba manyi time ne sente omuntu z'atadde mu linnya lye. Mubeereyo muwagawaga abantu nga bavuma abantu. Niwe baba kwata, the best thing is you can do is type sorry. Sorry, simaya vichi. Kakati tutandisi. Mvuma, mpozi nga tukena kuda mu Uganda. Mpozi, atenga Sefuko. Ea mwalu lesiri, denze mbabu ulida. Nina video nga kuminga mvuma, including umwana wange, avuma ni mchala Nakazibwe. Bubinyo. Na yuka mama wa reipi na mkola buati. Mama wa reipi yali akoze echi. Omuntu yeka guen kwa ati wena kukumsangwa safe kwa imamiwe. Kuzali innocent. Shigira. So mwe mwe story wa mwe mwenye mianyumia. Tiba kufuma anga kwa gwe ku internet. Vamwe follow photo wechilaru.